Abatuuze b'e Maganjo Lukade Tula mu disitulikiti y'e Wakiso baguddemu ekyekango Kakule Julius Bwalumbye Nazaalawe Lavayo Sophia n'abavubuka be yapangisiza babiri ne bamukuba emiggo okutuusa lwafudde. Kigambibwa nti omusajja ono ekiro ekyakeseza olunaku lw'eggulo yasooka kulumba mukazi we Taban Amina mu nnyumba mwe yamuleka emyezi esatu emabega ne bajjako amasannyalaze ne bayasa n'eddinisa ye n'abalabuukirira n'ayitira mulyango gw'emmanju n'adduka. Omusajja ono kalibutemu yalabiye tekimumalidde kwe kuyimbula abasajja ne balumba Nazaalawe Lavayo ne bamukuba emiggo egyamujje mu budde ng'amulanga kukweka mukazi we Tabani gwe yabadde ajjiridde. Baduka wali Isa n'Esombe baduka bava wali bazze wangati basanga mama eka. Ne Isa nga kwali? Yes. Bakomye kwecho ne bakakana ne kubako ne bakuba obuyondo kwosa n'omukazi owoolubuto n'ababayisiddwa obubi. Teki mara moya hivi hapa kutumbu pika njo sasa sauti napanda tena sana kulia njo tena pika simu sima hapa deja mtu ya kwanza anataka kufa siku ya kukataza njo kanipige nini hama hapa na hapa hivi na bakani ngasamba teke ngalinya ngasindika wali nange nibera ngali mugumusenga sabadde mugumusenga nje nisoka okufa kati ni wali sister wange bwawuliranga wali mpogana naba bamubirirano nga nabo bakola ki nga bawogana nakubira bano simu nanga munange muyangwe ko mujje mamari nguyo bamutteno. Bino byonna okubaawo kidiridde omukazi Tabani okwawaabira bba olw'okulaga ajjalira ezzadde lye ery'abaana bana nga tabawa buyambi nga yaweereddwa ebbaluwa emuyita mu kkooti olunaku olw'enkya nga kye kyamuleese obusungu n'alumba mukazi we amute bwe yamulemye kwe kukakana ku Nazaalawe. Yamaze waka myezi nga mukaaga n'abaana tewali buyambi tewalina n'agenze ku famiry ofiisi bamuyisa yeremiddwa tawulira tadda wakati sindika sente z'abaana batusindika mpaka na Bweru. Bakoddomi bakakule bakubye obuyondo ku mitwe banyonyodde ekyabaddewo. Nakyusa amaka natandika okubeera wa yafuna omukazi omutawune natandika okubeera kati nga wano takiweereza ki takyaweereza buyambi. Tabani gwe battidde nnyina alaajanye ng'agamba nti talina agenda kumulabirira baana. Nange naze kujirisa namusanga akubo nagamba banenge mukazi wawe nafuka bakakule lekerawo kukuba omukazi ali lubuto tawulira nakuba simu wano waka kuyita bano balenzi nabagamba muyanguwe mamalingo ali wano bagenda mutta. Ono nafuna ekirowoozo nti ngazikinzireeko ababiri nga tebaliwo kati egenze okudda nasanze jjajja gye basibwe basyawo nga n'emiggo we gira gaabavuddeeri ebakulyo ababiri. Poliisi y'e Kawempe yadduukiridde abaatuuseeko ekikangabwa kino n'eggyawo omulambo n'egutwala mu ddwaliro e Mulago n'oluvannyuma ne babakana n'ogw'okunoonya abatemu bano n'okukakana ng'ekutteko babiri omu n'adduka ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Abakwate y'Essombe Mbusa omu kwe bapangisizza okutta ne Kakule Julius ateeberezebwa okuba emabega w'olukwe luno era nga bakumibwa ku poliisi e Kawempe nga n'enteekateeka z'okuziika bwe zigenda maaso. Ku Rabukede TV ndi Justine Nakitende ne Ibrahim Bwega Emaganjo. Sigenda agenda mune twafiiriddwa ngenda kuziika.